still also use the old small tactics of company section. By the age of 4, children are learning how to fight with sticks. Kikange kitakirizika abasajja namuomu ne mundu abiri mu musanvu okutandika olutalo ku government ng'omulwanyi yenna ejeri ya government libalitibwa olw'ebyokulwanyisa byeriba nabyo ebiri ku mutindo n'obukugu abajasi bwe baba nabwo wabula siwe gwali kubayekera ba NRA nga bagenda mu nsiko okulwanyisa government y'obote Obulumbaganya abayekera ba NRA nga bakulemberwa President Yoweri Kaguta Museveni bwe basooka okukola kwe kulumba enkambi y'amagye ey'Kabamba okubba ebyokulwanyisa. Ku ssaawa 2:15 ez'okumakya baalumba enkambi eno, Meja General Eli Tumwine ye yakuba essasi eryasooka wabula nga tebafuna byakulwanyisa bimala nga bwe baali basuubira. Abalwanyi bonna ana mu omu baawonawo wabula abamu baafuna ebisago. Mu kaseera kano ku balwanyi ana mu omu abalumba enkambi y'abajasi y'e Kabamba asatu ku bo baafa nga mu abo abakyaliwo kwe kuli Pulezidenti Meja General Eli Tumwine, Pulezidenti wa Rwanda Paul Kagame n'abalala. Mu mbeera eno ey'obugubi abajasi bano baalwana bukubirire olw'enkyukakyuka gye baali baagala. Kwata gavumenti, kyogerwa mu kamwa nti mwakwata mutya gavumenti. Mbeeramu ebintu bingi, abantu bafa, ebintu byonooneka, aye teruba lunaku lumu, teruba mwezi, teruba mwaka. Naye olw'obumalirizi n'embeera eri mu ggwanga. Akaseera kaali ka bunkenke, abayeekera mu bibinja eby'enjawulo okuva ku kya NRA beeyongera okwali n'ekya Dr. Andrew Kayiira ekya Uganda Federal Movement. Engeri nti abajaasi abamu nga Brigade ya Kasirye Gwanga baali bakoze mu gavumenti bbiri eya Idi Amin n'Obote baasibwa. Ye Brigade ya Kasirye Gwanga yasibwa okumala ennaku 897 mu ggwanga lya Tanzania. Bwe yateebwa yakomawo ku butaka okugenda mu nsiko si kwe kusalawo kwe yakolanga yeeyagalidde wabula Kayiira n'akabondo ke akabayeekera bwe baawulira nti akomyewo baakwata muganda we ne bamubuuza wa Brigade ya Kasirye Gwanga gye yali ekwese bwe yeerema bamutta. Ng'ekyo Brigade ya Kasirye Gwanga kye kyamusindiikiriza okwegatta ku Pulezidenti Museveni mu nsiko mu 1983. Lwata ku lutalo lwabwe nga maze okuluzinga election ezekinaana baazigendamu nga tuli mitayimbwa nali kirinnya abansibye tebaatujja Tanzania baatusiba ne bagenda mu kulonda kati nga tuwulira DP egumire UPC and all that kind of crap. Deep in my mind, because me, I'm a very smart guy. In my mind, this is just a joke. We are starting a journey, which is going to last years and years. And it has lasted years and years. And to Sharon, to Gamma, for 12 land against me. To go and carry cover again. Now, what are they? And see what I see. Bwe kwanna naye Kayiira bwe yalumba olubiri
naina muganda wange yavuga nyonyi z'amagye bamukwata ne bamutanga bamubuuza nga baagalange kasiye gwange naagaana obbaobuuza ne bamutta n'omulambo gwe tigwalabika. You make me mad. I said you don't kill a family. My family, I go after you. I went to war. To war no yitalo. Nasango is President Museveni. Mwijinana mwishata. Oloko mchere chonali mfunye omutima gwange. Sigenda kudayo kwesiga mukulembeze. Kunsi mbera konze. Nzeka. Ebiwayi byabayeekera byeyongera nga mu 1985 byali biwerera ddala 5. Omanyi abayeekera bwe baawamba Kampala? Bino by'oba olindirira mu kitundu kyaffe ekyokubiri nga tutunuulira olugendo lwa NRM. Nasaka Joeria, KTV, amalindirire. Still also use the old small tactics of company section. By the age of 4, children are learning how to fight with sticks. Kawaka, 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 kaw